Obama. Wanji. Choga mbonye midwa. Nyo. Osinga ni kusukari. Laiba. Choga mba viwomye. Nyo, omanyi echikajo cha goa. Ngo chidiwa chivenu wansi paka wangu. Bote wa ulikika. Choga mba mpomye. Okuvenu wansi. Pakeno wangu. Anti, ngulide nyingo kunyingo. Nyo, makankuguli. Oli musavanyo. Wino oli chineno kuveno wansi nze buli wenkwata mpulira ddalanga wino oli chisava era gwe nomalo genda ke wafera kai gwe tukulya misana bakola ki tukulya misana iruva kundi tukwene ndye bine bine byaffe byetuva okwekola nedda gwe tukulya misana ntya kalola bae tukutekamu obutungulu kale bakutekamu obutungulu bakusika bulungi ne bakukalirira ne batekamu enyaanya obutungulu galiki reiko manye ebintu ebyo byonna ne babiteekamu omuntu nafuwoma nanja oli musezi naba nonoono nze siri musezi just mbadde okunyumiza bali abeewaffe erwakaayi nosooka olindeko ekisumuzo kyawali kiriwa nagakufuluma nedda naawe naye obama oli mutiitizi obama sinze musezi mbadde nkunyumiza bali eri just abeerwakaayi nti nemmala nkutwala kuguna omubiri laba etamu labalabalaba zino sipooti zetusinga okwagala zebasinga okwagala nenkali empiseemu ogenda wa kibyoyogera nkama okuyisaemu ati engu ova kumala oyagala ki kiveeko naabusha otidde naawe nedda bino mbadde nkugamba bugambi laba wenna naawe wakula lina etama lino gwe kini kati ngaomuntu waddaawa nebisunga okulya ekyennyanja nga ate bikyabika bulungi nali omwera essungu ku ly'omuntu nga mulaya emisava gwe tutyewe tuli bali kampa mukiigo ade ngambi okuva wali tuva waffe wakaayi katugende fenna anti ogambi oyagala kufuka kamutwala neddeko tugende fenna nze sisobola kukola kintu kyonna wabula kamutwala deni tukomewe ojja Ninja. Okay. Hey, tugenda okibya. Kyonna kisava. Kyonna kinene. Kyonna kirabika bulungi. Kino tatanga agenda kinyumira. Naye n'ekirala. Bamaitatanga agenda kulya omutwe gwadadi agala nnyo omutwe mama wange ajja kulya amagulu ago kutandikira ne webasi ezo zipati za mama wange ate sisita wange bannanga okusoma kwazeemu omwana oyo ajja kutwala ebigalo bino kuba ebigalo byonna bibadde bigonda eyo ajja biteekanga mu konteyina abitwale njogerenankolaaa nze ngenda kulya bitundu bya wano mpozi njakiruvako n'akabina kuba kyonna kibigina wakati kino mukama yakiteesa atya mubirooto byange nze simayina kumanya Simba kakati unamusezi alinyumya obwewulira